Atendezwa agulumizwe oistafi tunda na mama na mgeleka awa angabu wangwa mwa angire babo ndi chitangara msindike chitangara ndi kwa agara msindike kwa agara ndi bumu msindike obo mundi dembe msindike dembe mbogo mbogo che wagula nizala inkambwe kwa kasugwa kuzikira mbala msiza kwa bachika na mwina awa mpriza mbtv ya mbenja uro kwebaza istafi tunda na mama na mgeleka wipo ni bajaji ya mbtv ya mbenja unate kwa kadeka nuketurimu kwa kuchesipa kwenzi ya feyo monda wepone ya wabwiru katonda tudemu andamu nzala msa katonda tudemu andamu kwe nga katonda ye tengeride uliwa dembe ukuzo mtimago mkutakanya na vigambo vya gendo ukweda ngo ulitiza kusawo kisure mguruka uyonge yono ula mwobo wikoze se ukweda ngo zuksa ama zima aga kutudemu nga tina kwenye nga tandika ebarua ya kadekano ukuva mkachika Akasukulumu Ak'Abakama Abayimusibwa abawamu nsaba tukore ekikowe ekyomwoyo ngo yingize ekitangaala ekyeru mukama atenga ofulumya zaabu era mukama yingize ekitangaala ekyeru ofulumya zaabu mukama yingize ekitangaala ekyeru ofulumya zaabu mukama yingize ekitangaala ekyeru ofulumya zaabu mukama kwata ku mutima gwo olize enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvira essabo lyettukuva omwagala mwotudde omwagala tewajja wano okubeera nga okoleyera ggulu edda ekikula kyekyaddala kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano okusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuulawo eddembe otegere nti egwe omwana wa Katonda omulamu yawangibwa mu butukuvu era nga yegwe ekkubo yaggwe mazima era nga yegwe bulamu zulo wa Katonda bo obere mu amuno obutukuvu obukutudemu wewaawo nga tunaakubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano buli kintu kyonna kitandise okubeera nga kibeera bumu wamu n'obuwangiro obujja obwamwaliira omujja ogwa ssengeno natimba kino kiviira ddala mu makyusa ag'amayengo gaffe wa gye tuteeka essira ebirowoozo byaffe y'ensonga lwaki buli musamize yenna yeetaagisa okubeera nga akyusa akyusa n'okujja ebirowoozo mu mutwe gwe bajjajjammwe bayagala okubeera nga bayogera wamu nammwe omutukuvu Katonda wammwe ayagala okubeera nga ayogera wamu nammwe naye mulina ebirowoozo bingi nabasomesa enkola ey'okukwata ekibatu n'osobola okubeera ng'okikuba ku kisambi kyo eddakiika kkumi buli lunaku abaagalwa obeera nga muyagala okuwaguza ensi ey'omwoyo ebintu birina okubeera nga mubikola mu ngeri ey'ekiralu ng'ekyo ekyana ekito nabagamba nti nno nze nalemerako nga nninganga mulalu era abangi bakyampita mulalu n'okutuusa olunaku olwaleero naye tolina w'osobola kubeera ng'okulaakulanya bulamu obwo nga totegedde kiki kiki ekikukola olina okutandika okujja ebirowoozo erigorogoosaawo mu busirifu w'owuliriza Katonda wo eddoboozi ly'abajjajjaabo ly'omutukuvu lya ssezzimu w'omutukuvu akutuddemu era kyetaagisa ffenna ng'abasamize n'okutandika okubeera nga tukyusa enzikiriza ky'okkiririzaamu ky'ofuna bw'obeera ng'okkiririza mu bulamu obw'ebbalirirwa era gwe kennyini ye gwagenda okubeera nga weewangira obulamu obwe obw'obwavu gwe tokkiririza mu ekyo ky'oyita mukkiririza mu ki ky'oyagala omanye nti nno kijja era kitambula kijja kiri mu maggulu kiri mu kkubo kitambula kijja eri ggwe jjukira buli kintu kyonna ky'owanga mu birowoozo era ky'oyaayanira kiwangibwa mu timelines eza waggulu ky'olina okubeera ng'okola kwe kukola ekyombo obutaweera buli lunaku n'osobola okubeera nga obeera bumwamu ne timeline eyo buli kintu kyonna mu kadde kano kiri kubeera nga kikwataganyizibwa wamu n'omwoyo buli mwoyo gwonna ogutudde kusenywa na ttimba kitundutundu ku nsi empya eri okuwangibwa etudde mu mwaliiro ogw'okuna oba eggulu eryokuna n'eggulu eryokutaano n'okweyongerayo jjukira obwamuwanga lubanga wanga butudde mu ndaayo
Kati mbota manya, to manyi nti yebwa wange ensiyo. Kyobala nti nno baliba engeri we bamanya engeri we tutondamu. Bakeera kumakya ne bateeka ebintu ku TV ne bakugamba nti ekinja kijja okuba sseŋŋendo mwe kennyini we mwekkiririzaamu era ne mubeera n'enzikiriza ne muweera 51% then ne mukiwangawo ne mukitondawo ne kimala ne kibakuba. Ye trick gye batuzannya. Baddira ekintu kye bayagala okubeera nga bakiyingizaamu ne bakiteeka buli TV buli TV kubanga bye babadde bali mu bufuze bwa buli TV balagira bulagizi ki ekyokukola ki? They are actors. Buli kintu kyonna ekiteekebwa ku ma TV gaffe kibadde kiwangibwa buwangibwa ab'ekizikiza. Sobola okubeera nga bakukozesa gwe kennyini okukozesa amaanyi g'omwoyo omutukuvu okuwanga ekyo kye beetaaga kubanga bo baliikiririza tebalina mwoyo ogw'enjuba the son of God atudde mu nze naawe. Kyensonga lwaki bakozesa ffe okubeera nga tubawangira ebyo bye beetaaga. Ate ne bajja amayengo ag'okutya okuva eri ffe ate bo ne babeerawo. Kubanga ekibabeezaawo mayengo ga kutya. Kitegera. Enzikiriza zonna ezaawandiikibwa mu bitabo ziriko ekkomo. Naye enzikiriza etalina kkomo ye yeetudde mu mutima gwo. Ensonga lwaki tokkiririza ku TV, tokkiririza mu leediyo ki kyekugamba, tokkiririza mu gavumenti ki yekigamba, ye gwe gavumenti w'olugendo lwo. Kiririza mundayo. Kituufu gavumenti egambye nti kino bwe kino bwe kino bwe kino bwe kiti gwe ogamba ki? Gwe gavumenti egamba ki? Gavumenti ey'omunda w'ebeera nga tekkaanya n'eyo gavumenti ey'awabweru. Gwe priority yo giteeke ku gavumenti ey'omunda. Sigala. Fenna ng'abaana b'abantu tulina okusalawo mu kadde kano tusobole okubeera nga tuggula emitima gyaffe. Mwenna abakola ekyombo y'ensonga lwaki tukola loops zino ziyamba okusobola okubeera nga zibikkula photos zaffe tuleete akatiba ak'eggulu ku nsi kubanga ebirongo byaffe ebyaddala bitudde mu nsi bitudde mu ggulu I mean ekyatuleeta wano kwe kubeera nga tuleeta eggulu ku nsi kubanga obulongo bwaffe eba butudde mu ggulu. Era kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga tweggyamu amayengo gonna ag'okutya. Tunyweze n'okubeera nga tukkiririza mu nteekateeka yaffe entukuvu. Enteekateeka eno entukuvu yandiba nga tewoomesa nnakabulu kubanga waliwo amabanja g'olina okubeera ng'osasula ku ebyo bye wakola mu bulamu obw'emabega. So buli w'otambulira mu nnamuziga y'omutima gwo tolowooza nti ebintu bigenda kubeera bya kaswete nedda. Si byangu. Akukozesa n'akuyisa mu mbeera eyokubeera ng'osaliddewo ddala n'okusasula n'okuyita emisanvu gyonna gye weeteekako kubanga buli kintu kyonna kye tuyitamu mu bulamu tukiwanga nga tetunnaba kubeera nga tuyambala ennyama gye tulimu. Kitegera. Era buli w'ofuna okutegeera n'okumanya nti obulamu bwaffe n'okweyibula kwaffe tekulina kkomo n'ekyo ekikuyamba okubeera nga oyambala ebirungo ebyabannamaddala eby'obulongo bwo obwo bwasooka. Kitegera. Weewaawo ebbaluwa egenda bw'eti. Tubalamusizaako mwena abasoma era bawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa temwetaaga kubeera nga mukolera ekintu kyonna we kibeerawo kye mwetaaga kwe kubeera nga mukolera eddembe lyammwe ery'omunda. Muyingire mu buzima munda yammwe mufune amazima gammwe ag'omunda. Temwetaaga kintu kirala kyonna kibabuzaabuza mu bulamu bwammwe. Temwetaaga. Okubeera nga mutonda n'okuwanga amakubo ag'enjawulo abaagala bye bibaleetera enkonge mu lugendo lwammwe. Era y'ensonga lwaki buli kiseera bye mukola bye muwanga wabweru w'omutima gwammwe mubeera ng'abayiwa ensaanu ku mazzi. Mwe kennyini mwejje mu bulamu obw'okusika omugwa. Mumanye nti buli kintu kyonna kinaabuulwa mu biro. Kasita okkiriza n'otambulira mu kadde akaakakati kinaabuulwa nga suulwe.
Chikira. Abagalwa temuze nga mutambulya mu bulamu bumu. Muze mutambulya mu mizimu mingi egy'obujjajja bwammwe. Era nga muwanga ebirooto byammwe okuva mu kittavu eky'obutonzi. Mu ngeri eno tubasaba muleme kulwanyisa bulamu. Nemuwulirize ekyo ekitudde bumu wamu ne bulamu wammwe. Mwejjeemu ebyo byonna ebizibu ebibakwatira mu nsi eya wansi. Ebyo eby'okulowooza nti nno mwajja wano okubeera nga mukolerera buuma na kukolerera byakwewunda bya nsi byonna butaliimu kubanga tewaliwo kye wajja nakyo, tewaliwo ky'ogenda nakyo. Sigala. Teweetaaga kufuuka kirala kintu kirala kyonna nedda. Kye weetaaga kwe kubeera nga weeyubula okweggyako ebitali muwamu n'obutukuvu bwo obwannamaddala. Your true essence. Nga newankubadde bangi bali wano okubeera nga bakuyambako. Naye enkyukakyuka ziva munda yo wekka gwenga gwe. Abagalwa mulabe ensi nga amaaso g'omwana omuto. Agalimu okwewuunya era agejjamu embeera ey'okulamula. Sigala. Abagalwa musange eddembe munda yammwe. Era kibayamba okusobola okubeera nga muyakaayakana eddembe ly'erimu wabweru wammwe. Era eddembe ly'erimu lisobola okubeera nga liyingira buli kanyomero konna. Ak'obulamu bwammwe n'ensi yammwe ebeetolodde. Atenderezebwa agulumizibwe Ekitaffe Katonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa obuwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mugwe. Akome.